Kisa, ndaba biri mu kutesa. Na ulida wa ntunga vogira, ne jeno sekuita wafa maulide, gagati wotesa vopo pondos. E na agata konti, onote ya wangu la kaluka president, ya tebo omuteso, you are legitimizing. Sina yogera kubwa president. E. Kino kye mugambo kulitimizi inga. Tuli mu parliament. Tuwa hawa wane lead of opposition. Nzi waliwo politics, gwe siveramu. Nzi wani kati mugera kuchusa politics, gwe mmanyi. Tuli mu parliament. Tuwa alaira. Nituwa wane lead of opposition. Kakati, bichibi yoya. Chirisi, si mukalulu nalimu, ebyali mumbi manyi. Manyi ya kalulu kafe, baka ba. Sina kwa hawa tukenda wa mkutesa na government. Kutesa nani? Uliza. Sina gamba kukenda kutesa. Njagaluli hawa interviewing. Wakuwa budobu. Wakuwa budobu. Adona gamba huna duguna maso. Protected. Ngansiris. Kupaka kati. Bobo inabu uchikiri lacho ugiri wana. Ndekanyu ugiri biyani. Sikiriza kuwela mu exchange. Walo biota, biofuzi biota zwa agenda mu. Yes. Abuza anti kutesa na government. Mkulu Luttamaguzi, tuli mu parliament. Joli, tuakatesa ne government mu parliament ya mirundi ya meka. Government yani. Ochimanyi mkulu Museveni si ya wangu kulembeze. Ochimanyi koti weziri. Kati government yani. Koti zani. Kwe government yani. Koti ya Museveni. Sala genda mu exchange. Honorable Luttamaguzi. Sala genda mu exchange. Dokta, kule submission ye. Mbuza. Mbuza Luttamaguzi. Nende wala. Mbuziza. Nzo kusinza ya kunze. Kukia kogwe ngo ina hivyo simanyi. President Museveni ya appointing inga kwa namuzi. Tochimanyi. Soko usirike baloko uge. Bera uwezi sipira. Tomanyi mukalulukano. Ngatu ine misango jetu asinga. Nebachusa impandika ye misango. Goa jichusa. Tomanyi gwe ya kafe kayunga. Dia kaluka kayunga. Tuwabate tuinobulu. Omutuwalu gumune chitunu nga. Tusinga. Omutu goba wade. Tochimanyi. Kakati. Ojotu sindika. Mwagala kunga mandi. Mukoti. Tetuna genda yo. Chimwagala kunte gezanti. Mukoti za Uganda. Mukujia ya vani. Tetuna genda yo. Tubala bayo marende tumula balu kwa tubala babani katubala ko koti nze zikiriza bwenti nze nzikiriza nti buli kitala chonna ke tusobola kozesa kastaba na bavayo nze change kiri kubana bakola ki kuvaya Luttamaguzi ne banno bwe mumatiza ndi abana banu bwe tuita mu koti yuka twakajima la muka kati miezi jisuso mukaga tuli mu koti abana bachali. Olwa lero tutambude twekandaze okuva mu parliament. Kiyinza obutajjayo baana bonna. Naye kigattako. Ekyo ate kiyinza obutagattako. Ate kisobola butagattako. N'okuvaayo obuvife ne twekandaga. Ne baba tebannagyayo n'omwera kiyina kye kigaseeko. Ekisooka kyongedde okunyweza nti ensonga y'abantu bano abasibe nayo nkulu. Nze nzikiriza nti buli kyonna kye tusobola okukola. Ndaba Amerika. Ngetambula egende tesa ne North Korea. Mwagala kumatiza anti North America mukwano nyogwa North Korea. Mwagala ku sebonde kanjogere, jikanjogeze yo debate sagala jibera. Mbaje ku obudde. Waze ku nsinga. Obatu waze ku wajisiga ya birozo. Sulta najime. Bubu yagala kusinga bakuwe program nga iyo weka. Bubu yagala na face tuulirize, tuleke tukogere. Bwe batyo. Eh. Oscar President Museveni. President Museveni avuddewo. Ainzo kuba be yatumye sakanyiza nabo. E Rwanda. Eh, yatumye bwana de zikanye nayo ya dunia. Mukuru mwezi nade ndoza ndi anagenda na ba foreign affairs in East Africa. Na ye nzikinalabye mu echo kwabadde kutesa. Mwagala kumatiza. Ndi Kagame President Kagame ne President Museveni. Ba mukwano nyo kimwagala okuntegeza anti kubanga kakati bwe bageze Rwanda ne bagulawe ensalo kakati ba mukwano bayitirivu nze ndowooza bwenti nze njagala okubira ku kintu ekikwata ku bulamu bw'abantu. Yes, tukole kyonna ekisoboka abantu abo baveeyo balina famire zaabwe balina abaana nawulira ekimu kukyakwata ku bulamu bwange
yemuwala alie